In a program bifa mukatale as usual ya it is a Friday thing take a doku beranga nchi bategezako omwaka tuli mukugumalako bye mwateka teko kola mukozeeko obabiganye bwe babiganye tewaliwo musango abisolo okubanga byekutte kutemu ekyamazime byensimbi naku zisirunji nenga fetwe wayo kusigalanga tukutwala wajjo osobola okujja buli kimu ateka tuli mu mmere. Mwino okubana okustokinga obutunguru, mwino okustokinga okuteka teka sente zinalia kubumone, jukira kuma ku Christmas, kuba kulia paka kuulira bubi. Nja kukabaza BBS Telefaina, wanere rotu launch nze, so mubutalo wenja ulo mutulinde, tugenda kwa tuwa gabira, ebirabo bingi nyo, mugenda kuba musoda, tukola gaine mikwanja Fabari Ham, mugenda kuba era mwingano, tukola gaine mikwanja Fabama Ganjo Millers, batu wade ngano jiko nebirala bingi nyo, tugenda kola gaine mikwanja Fabama, waliwe kana kabari tibaka ita solio bobo okumesigiri okumisachi solio na wabatade musete bulunyi nyo so mtulinde mbitundu ya mweye bienja ulo wa presenters abenja ulo Diana Nabatanzi, Florence Nampija, Dipatoka Terega, Saimo Kawalata, Hafi Powers ne wa presenters wanji nyo wetu kukwira Kongo la BBS Telefaina Awo wenyini wetu kujira munga tukusimba chihampa nga nawo chija mwenjala. This program is probably sponsored by MTN. Everywhere you go to game nkola MTN Momo Pay. Kenfunye buli kibalo nako lwalero mugenda kumpulira. Uyoti ya. So manyi Luganda. Manyi Luganda. Umanyi lulimi ki? Tewali. Tewali. Kati onyumye bobo yogera mu lulimi ki? Simanyi nange. Ono naye kakati awatala bakati awomugezi nnyo. Wewe omuntu omubuusa nga ddamu bya kisiru. Ate olwabaala bamugezi nnyo. Ng'oyogera lulimi ki nti simanyi Luganda. Bw'oba onyumya mu lulimi ki nti simanyi. Ono naye nva maaso. Tuli ku BBS Telefaina program bifa mu katale. By the way, tuli ku Ibra Star Irish Depot Center wane wankulukuku akatala akegulidde erinnya mu kubeera n'ebintu ebikyasinze okubeera ebirungi ennyaanya ezitavundavunda osobola zisanga mu katale kano. Enkola ya MTN mope bajina bulungi nyo merchant codes we ziri bulungi nyo so babo wanga tambude ne sente ku simu ojja kujano mu katale ka Ibra Star Irish Depot Center buli kimu kifune bulungi nyo njogedde kunyanya amatoke kwa it is a one stop shopping center kuchikwatagana ne fumbiro it is a one stop shopping center ntuse ko wali nenda bane migati nga wejiri so ngenda kubambi kukolera bulungi nyo oli atunda ati anga tamanyi kuogera jendi jebalolote oli bulungi wavilide wo kujja mu kana katale. Era bulijjo nsiba mu butale kati sina nsonga lwaki ngumuza nabiriddewa nsiba mu katale. Gwani? Bampita Tom. Kati gwo okola biki? Nze nkola wano mu bumonde wano. Gwo oli mu department y'obumonde? Ndi bumonde. Olwaleero kati ndaba ebbaafu, ndaba akataasa, kusinga ndowooza bbaafu na butaasa. Ebbeeyi eri etya? Ono kola kajjudde ebbaafu kano k'ebiri kitundu. Kale kola fulaati y'ebbaafu ya mutwalo. Damu kola bere jude ne every kitunde ne bafu eri bafu ya flat ya mtwalo kumonde bwebere kitunde bwebere flat obuli waguru bwe bunji bwe butono ah kati bona bwe bunji kati antu sala ko half ebere ya mtwalo kati bwebere obunji bere ebere kitunde kati kitegeze bwe bunji bafu wano yebiri kitunde bwe bunji bwe bunji ebiri kitunde ebiri kitunde umulimo guno ogusanzu otya Nera ngomento agakweleza abana Uganda. Buli kimu tusobola okukikola. Tugeza okukikola. Kati bayite obabuulira akatale wekali obagambe bonna bajje. Mare nkuwe saati nawo kijje mwenjawulo. Aba customer bafa abalungi tubakola. Temujango kubanga okuwagira. Tuna obumondo obulungi ebitungulu ennyaanya bingi. Tuwetuli kubanga tubasabinga emmere nungi ezamamanyi gira abana Uganda mwina. Oyina omukyala? Mchara simulina na ye na family. Ulina family? Bazadde oba afa? We bali bona bulungi. Nti ogambye ulina family kati gwe balabirira bayimiridde ku gwe. Era kisinziira omuzadde wazaala omwana we. Abamusuubiramuko w'obimanyi. Kale beera ng'obaweereza kwata kasati kano kagale. Awo njagala okutumira ku bazadde abakolimira abaana abagenda naffe eno gye tuli sente tufuna ntono ddala. Muve mu by'okolima muve mu by'otusuubiramu bwe nfuna nja kuleeta. BBS Telefaina program ebifa mu katale. Eyani? Eya BBS eya Kabaka Katonda. Eya Kabaka.
Ono na ya teka kati. Atagala butagazi. Damotereze bulungi. BBS Terefayina. Eyo bwa Buganda. Bakuzala wa. Banzala Masaka. Saidi wa. Masaka o kunji yao. Stop kilira. Wala wala ko. Nze saa kuogera bintu bitagatta. Yes, sir. Siba abantu abatula sebo babalemu amagezi. Yes, sir. Bakuzala Masaka Saidi wa. Bazala Masaka. Mchibuga chena anansi. Masaka, Masaka kure buyokuwe, Lugazi, Lugazao. Ono na ye. Tuliku BBS Terefayina program bifa mukatale. Mungo ze sama antunga teba gata bulonji. Neda sef, buli omaba na omutwe gogukola. Kategumweleza bulonji. Osanga nenga akola bulonji. Akambi, bamuzala Masaka, mchibuga chena anansi. Bamuzala Masaka. Saidi zeru gazi, bamuzala Masaka, atengo sere ngeta wansawo. Kwega machaka za avude, kwa umanyo wakole nyo. Olenja li muruma. Neda, hiyo mela li mkulia. Oliota, bitamla itamu wano mwibra Irish Depot Center. Bitamla bulungi ngabo chimanyi. Bipi achibye mtu leti ya katinga tulimukumala kwa mwaka. Ibinji nyo, tugenda wera ona matoke, tugenda wera ona nkoko mufiriji. Ngachi alikulawa ku BBS Terefayina. Kati chengeza ako kugamba kati umonde nga ine bafo ekozo olusozi. Olusozi mountain ye. Kati twajisazeko yebiri kitundu. Ebade ya meka. Ebade ku mitwale 3 ne kitundu. Mwaje mu mutwalo mulamba. Omulambo. Soka ti abantu baje. Abantu banange Christmas chembageza ako bagamba. Christmas egenda kubera man. Massive. Massive. Egenda kubera che? Massive. Massive, massive. Manasias. Yeah. Wowe, tuli ku BBS Terefayina njaya kuwa kasati kano, otera no chusa mukwa ka Ibra ko no kajako, atene we salaka no. Ndi mukatale ka Ibra Star Irish Depot Center wano, e wankuru kuku, osobola okubera nga atewe yunirawo nyo, obumonde bubwo mu bags ezenja ule nyo, oyagala manda, ononya wo osobola okugula manda amalunji ama gumu dala osoba kwango gasanga mukatale kano kati atena ebyo kunywa twabibaletedde mukatale kano ebisika oh ebisika we ebiri omunyungulengera osike kana kabiriti weda kenjogera ko soliyo soko njigira kana kabiriti kanu bantu batadde mu sente mu BBS chikapu bonanza kakati ke kana kabiriti kemba denjogera ko bakama bange njabba nnyonyola Boluo no kumagasi mwa bafumbisa gasa akabiriti ke kano soliyo sije chochiwa kaka tekamala gazikira zikira ate kali ne mpisa nti newe kagano kusikira no kasula mu nyumba tekwata muliro ko kamanya nti awano wano we bansudde wa cham ne kazikira Sorry, yoke kabiri tukobo bali watu wakinda nye by the way tuli nabo mu chikapu cha BBS Terefayina tugenda kujanga we nagambye ngate tuogerezaga kwato katekeyo kano bwo kakuma nekabanga kaganyo kuzikira no ngatogendede no kasulo bawo mungoye kazikira nekama yantu wano ebansudde wa chama lete ni sati zo wama emo kama uliotia uli mu department chikati department yonna kubafena tuli timu Ibrasta timu Ibrasta yeah Mwatereze zeki ntu. Manyi gamwe na sala. Tairu zibazi sibye. Laba manager jatu uleri wa gulu. Jaku nganyi zomu simbi. Kwe gamba. Toso wala kwe kwasa. Ya denechi. Bitambla bicha. Tabina vizio. Tuina nako la mchingu. No mchingu na yake nakujatu mubuzeko. Ebi ntu bidi bicha sofa inakuzidu. Ebi ntu sibi ya bayi nyote bilibu bibu lichimuwe shiri customer ucha ya gala chonatu chimuwa. Na kumo kujano nga wazalo mwana msajia na mkusulida kozi mwana mwenzi. Mwana mwawabu. Mwana wabu walo msajia mkusulida kata niko kusoma. kasoma. Nii banga tuliwa dede nenga mvude wano. Banga. Banga liye jise. Nyinda mwana kandoza kata niko kusoma. Ulani yaku yamba kumo vya fizi. Ndi timu mama ndi timu tata. Timu tata. Echisaji ochiuliza ako. Ataka timbanchi agazachinga
emikono nina na amaguru katonda champa tumule chechinanyini musayi na wachiva chechinanyini musayi teche kubisa kubisa kusimunga chagala chidde wafuna yo awate replacement nedda mukama wange wow to wakana yogeza amazima zanje ogera gamba wallahi bilaita lai okuzikwa ori epute nchano nya sente Yita bakasoma baje ku Blaster Irish Sports Center bagule ebintu. Ah, tukunga bakasoma bwenaje muli okubawe bule nebwe amjewa Blaster ibintu twabire sendo zaweta meloni mjira babwenyirira. Moto kecha alwao twakavajiti kula kamandete tukasera matoke we gali nyanya butungulu buto byonna. Tiko yogera kubirumina. Sabuni, sabuni, karoti, munyu, soda. Ndoza ne muche jaba sagenda kupata nsokulete enva. Enyama. Of course. Olimba. Biona bigenda kuba awe enkoko nyama. Fridge ndozo zilaba zona wezili. Enegenda kuba abya kunywa wali byamu. Walinga waliwo omuntu wabaya galogula enkoko ezineza. Biona vao wano nabio. Egena kufukira dala one stop shopping center. Of course. Iya aliwa ibula. Ibula abada acha ina bya kwasaganya ada ina bya genzo kulete ibira lero kuteka wano. Abada ze kwasaganya. Eh acha ina bya kwasaganya. Tumira ku boyfriend akola anga kati mu kisera kino. Akati ali wana awe badde che yagala kono na runako. Badde nera bidentu wabivako. Nkuwa kasati. Inza sikagana mno. Toko gana kasati. Sawala kagana. Kata nale si ya kasati mu moto kana ko kalete ibintu tubigabe kambale ulunji nyo. Tuli ku bibia selfie na program bifa mukatale. This is one of the most organized market by the way in Kampala. Ubango yagala ogula ebintu ebisingo kuba birungi obutunda cabbage watermelon eranga ne bolenja kwogerako ne customer omuwano yatubulira akatale kano bwakasanze baby ulijonda ba ku TV no gamba lengero omwana nawe likatuogere ha ubugenda latengenda kumala wano lunako banije kujakuta shogwe soko obuze kubatu labo bagali wako yibula kuza batu labo kamera katika soko mwese ndeka nje kasi kwa boda kumaliriza jaguma sawa gumiki za mtu malizo kati onja kazachi tunula walio buze kubantu tunula naye wali eh sigenda kutunula yo buza kali ku mister buza ku mister akutade musete baba yagenda nacho tuchimanye mwami Rubega ya mwami Rubega mutumide ate dala nti mwagala nnyo bwana bumeka mwami Rubega Nanti nchitegedi, mtumido mwagala nyo, bwana bumeka. Abana bana. Ngamu wazala mwe? Atoke wajana ye. Gana jana sijanga, sijanga kona ye. Seka, seka nyo. Checho. Katumina kubobe na woku chane, jo itena abantu bajye mu katale. Bona mama Edi, mama Gulo. Ne jali ya bona mbatumide. Chalo cha mwishiriwa. Chalo cha fe, chiriwa nenyanama. Banga mbambu katugambenga bodi wa mwami Rubega. Mbu katuboya galogena ko muchalo. Mbu mugena ne musanga ba X. Mbabali biba bitufu. Nze wange te chiriyo. Oyoye kagwe nalonda gwe nina ye kamula. Nenga kale yewe mwali musome ebisere ebye yali boyfriend yo mujukira. Sicha mujukira na mujukira. Yasimu kadda mutu. Yasimu kadda. Oyoye kagwe nasiga za mvongo. Mwami Rubega. Ebela yani? Ye Bombo Charles. Omukulu Bombo Charles Rubega. Mchala anze mwina mkubile mwaka lulua kama yo. Omwene ka flying kiss what? Ako naka mwadeda. Hey, nyenda, zile kati boda, kato kenji wesete, wololololo. Tuli mukatale ka Sabasajja Kabaka, aka Ibra Star, Irish Star, Depot Center, Janguan. Tulula burunji, tulula. Uri utia? Burunji sewa. Ono nye chi mukatale ka? Kale nze kushopinga kubintu kwa gira koku Ibra Star. Ya. Uvide dewa. Vide side zentebe, side zeka jansi. Obudde kajansi ngoze gula wano bitu. Yes. Chanja ulo cheche kujie kajansi. Wabu obove kajansi wenyini wali wakatari. Netuje zana wali wakatari. Wali wakatari. Sebuku wali wakatari. Cheche kujie yoyo na oje wano ku Ibra. Leda kati chane ndetela kujia wano kubanzija wano kwa nzija kubuli wiki. Good. Kari vayena ingereji wani namu customer care ya webichu. Kale nengere jiwa savinga mwa kati eri ugeenda no sangu ene bintu bi organize de bichi naikati wano ya ni bako omuntu na okola ko paka ngomaze kati yagala nkuwe chikali kubye nino yagala nkuwe
Simanye violina. Eh, yaga nko sati. Simanye violina. Nine bizigo bya Super Lady. Nine sati za MTN. Super Lady. Saja kola. Siri mutara. Tuli ku BBS Telefina program bifa mukatale nze dipatoka telega the microphone guruwo. Ndi mukatale kasaba saja kabaka. Eh da. Waliwo akatale akakunyumira n'ogamba nti kana akatale kine engeri gye kisusseemu ko. Tere no gwe twogere. N'otunywa twafuuka tweru oli mu kintu. Sato mpe sati. Sati ziri. Kiwe sati yo mpe sati esoke mpe omwana. Esati yi. Kuli otya? Ndi bulungi. Wenna wayongera okufuuka akalungi ebinyuma. Naye gwe. Ebyettaniro okubagulako wano bonga bagawano ebaga naye tuguza abantu bangi tewali muno kino kitundu kituwagira nnyo bonna era neeyanza nnyo ba customer abaffe bonna bantu bava wala muntu nagavudde entebe iyo muyida avudde kajjansi kati abayisiza obutale bumeka batwagala okutwaliza awamu mukontrolinga mutya ebintu bino byonna byonna obutabuzaabuza ssente kubanga akawunti eriemu netulabye okuva eri gye tuvudde mu nyaanya butungulu eri bumonde netujja paka eri nsuzu tuyina emizindalo tuyina microphone zizino ze tukozesa so bwenjogera no maso olokogera n'omwana ali eri maso olokogera n'ali eri buli omu nampulira nsobola oyita omwana ali eri nemugakola bwoti ate n'entebe zino bwoli abampampampu entebe bankuwa mpampu simanye oli mumpi waye abantu fe bati njagala kujukizaako ndoza mulabu bane waliwo ekyamazima gw'ofuula omulimu gw'ogwenjawulo kati osobola kutunula butunuzi n'olaba engeri omuntu gy'ati gy'akola obuyiiya kano katale n'ogira bw'ote ebigere biibino oyinza okoloza biri wansi ebigere biibino bano nja kubuuzaako kuba BBS Fans Club tubadde na munaku olwaleero muli mutya balungi bitambula bitya tujja abantu mbitundu ebyenjawulo sabe Masaka mutulinde tugenda baleta ebikapu bya BBS Telefina tubawe ebirabo bingi nnyonyonyonyo tulina emikwano gyaffe abamaganjo tulina emikwano gyaffe abono bakoleragana eya jiko bakolera obuugi bw'abaana tutambudde n'emikwano gyaffe aba Harris International bakolera soda Wariham amazzi biscuits na birabo byonna mugenda biraba nnyo tulina emikwano gyaffe abakolera Prestige Margarine nabo tugenda kutambula tugenda bagabira ebintu n'embaata yeesigama ennyama bakyaba bakyogera Robert embaata yeesigama amazzi ndoza yebati Super Lady Black Hair Shampoo akavideo okuddugalanga bw'okalaba bwakati omwana kaakozesa n'okwata mu nviiri nga zirabika bulungi enviiri nga ziruddugavu onyirira ebiriyo Super Lady Black Hair Shampoo mukozese nnyo tojja kusigala kyekimu obubaka obusembayo tugenda kumalako mwaka obubaka obusembayo nkoowoola abantu bonna buli omu gye muli mujje mutuguleeko ebintu tugenda kuba tusitookinze buli kimu wagenda kuba wajjudde anti obitegeera ebyaffe tujjuza tugenda kuba tuddugazaawo nga tutaddewo n'obutaala buli obwakoowo wenyininyini byatandise okujja twatimbye tonnabulaba babukumire naona gwe kumamuka ku butaala awo tulabwawogwenye nga muba mukedde kuma obutaala suuti tewali ku butaala bwebwekyanga buliwa babita bitala nga tebyaka mmeeru ga amazonyoze kwega alimutekeeko butandise kugaji butandise naye mukisusaamuko so kale mujje kudde awano ku Ibra Depot Star Center banaye mujje mugule buli kimu ekisaasira okubeera ekyakabi ebintu bibeererawo ddala nkakasa sisobola kusingako wano Uncle Robert ongobayo ongoba jangu otumirire wano sivaamu eno ntebe kalipiro jangu ngenda batye n'entebe nnungi kalipiro lyotya yende sebo wavirawa navirawo ejo buloba ebuloba wano kulwe mityana navira sebo walekayo muchala salekayo muchala sagala manager awulire mubba mutya
wano kuba teri kuba. Tugera mpola ajja kuli. Teri kuba. Ah, olimba. Walai eno wano teri kuba. Aliso olukumi tolusigaza munsawo. Ah, tolusigaza. Anti abata kulaba nze mbando ozobosa ola jira boti no gatta. Rato sana gatta. Omubyo omugezi. Omugezi. Tumina kwa watu ebulova njagala kusibula. Tubiddeko abantu abali ebulova bamatia mama bonna abali eyo baganda bange bonna n'abali ye tororo mwinamba tumiddeko abeeyo ndieno waneno gwe maneja wange ali waneno ne bosi wange naye bwali naye taliwo wano ku kaunta. Mwena abakozi mwena nkyajja mbatumire mwena temufaayo. Baweddeyo mwena benkola nabo abantu bange mwena bembeera nabo mwebala okola abakyala siina bakyala nkyali dogo. Tetugenda kusinga kaawo ne BBS Telefinance ndi patoka terega Francis yatuvuze Chiwa yatuvuze olunaku olwaleero Robert yali ku kamera bulungi nnyo abali mu studio zeri social media mwena mbatumiddeko nnyo bali graphics mbatumiddeko nnyo n'abali mu MCR mbatumiddeko nnyo eri mu production mwena nabakama baffe buno okuva ku ntiko Ssaabasajja Kabaka awangaali.